The body of the former Ndiga clan head, the late Daniel Bosa, was taken to Nemirembe Christian Fellowship Church today morning for prayers and thanksgiving before his final send-off ceremony tomorrow. The reading was adapted from John chapter 3, verse 16 to 29, which portrays God's love he showed to the world by sending his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. The late's family members and other people who attended the service eulogized him as a calm and unique man. Asubira kukitwala ebbanga naye nga ajja kikola n'omugamba taata kino nkyagala bwe kiti n'agamba kale n'oddayo n'omugamba ssebo n'agamba bwe kiti bwe kiti n'alwawo kwegamba bwe nasomye amawulire oli n'agamba namugamba agende kwero sampolereze ku by'ettaka n'alwawo ekyo kisa omuntu Some of the leaders who were present at the event called for restricted possession of guns and asked for justice as the criminals behind the assassination of the late Daniel Bosa are apprehended. Emundu zafuka ezejenjero mu bantu. Abantu bangi balina amamundu ngeri tetegerekeka. Ate mwatugamba emundu mwazifunako ebimbo. Wachi tukwata bantu bano abalawuna n'amamundu twesige Katonda ne government tubasaba mukole ekituufu mukozese obukugu munojjoleyo abo bennyini abazzi b'emisango tuleme kutwalira mu basaawo manya kijja kuba kya bulabe nnyo gavumenti enoonye abo bonna abaali mu lukwe olw'okutemula omutaka wamu n'abo bonna abazze batemulwa entakera Ebbanga eriyise tuwera ffe nga bazzukulu ba Luwomwa nti okulafuubana kwa jjajjaffe kwabadde nako eri ekika tekujja kufa tugge. Pastor Simeon Kaiwa condemned acts of political clashes across different dimensions and asked government to deploy security for important people in society and their property, especially leaders. Yongera okukuuma ekitundu kyaffe muli abantu mulimu abantu abakulu bangi muno bensanga nga batambula bokka mu kkubo nga tebaliko wadde omukuumi omugwati tukusaba asisi mu kitundu kyaffe nomumayindiga bonna gye bali abakulu babeerewo ki obukuumi. Friends, family bid him farewell during service convened at Nemirembe Christian Fellowship Church. Engineer Daniel Bosa was gunned down on Sunday, 25th February, while in his car, a Toyota SUV in number UAH-637X, when the attack occurred near his home in Chikwanda Parish, Lubaga Division in Kampala. His body will be laid to rest in Mbale, Mawokota, in Impiji District. Report compiled by Derek Asaba for the news.